Gugenda kubeera musango. So I made it. Bannange ntuuse. God, thank you. Weebale Mukama. Rebecca, Rebeka, taste her work by the fire. Mukebere emirimu gye gye yakola ku nsi nga mugiyisa mu muliro. Bakolinso ekisooka 3:13 nga batugamba emirimu gyaffe giriyisibwa mu muliro. Okebera oba gwali muti, oba yali zaabu, oba yali feeza, abamu liriba ssubi. Malayika n'aguteeka mu muliro. Negisangibwa ng'emirimu gye gyasigalawo. Bayibuli egamba nti byonna bye tukola bigenda kugezesebwa, oba lyali ssubi, oba gyali miti, oba yali feeza. My Lord, Mukama wange, glory endure. ekitiibwa kibeere gy'oli. My Lord, Mukama wange, our work is strong and could not be burnt emirimu gye gibadde gy'amaanyi nnyo, giri ku level ya gold. and altars of darkness. Yamenyaamenya ebyoto by'ababi n'abuulira bangi enjiri ne badda mu bwakabaka bwa Katonda. She helped many, Yayamba bangi the hopeless. n'abatalina ssuubi ne bafuna essuubi. Cross. Check her name in the book of life. Mukebere mulabe oba erinnya lye mu kitabo eky'obulamu gye riri. Kiriba kityo, owooluganda. Malayika n'anyeenya omutwe. My Lord, Mukama wange, your glory endure forever. ekitiibwa kidde gy'oli. My Lord, Mukama wange, name is not found in the book of life. erinnya lye teribangako mu kitabo eky'obulamu. Forgive someone who offended her. Waliwo bwe yagaana okusonyiwa. Tudda ku nsi, byali bitya? Ki ekimulemesezza? Mommy, please forgive me. Waliwo akawala kaali kamutambuza ku kyalo nga kagamba nti mukyala musumba yafuna olubuto wabbali ate n'aluggyamu. That cause problem. Wabula yagaana okukasonyiwa. Kaafubanga kye kasobola kyonna, kaakola kyonna okumwetondera, naye kaga yagaana. I made against you. Nsonyiwa byonna bye nakola. Give me so that I will have peace of mind. Bambi njagala mirembe, maama, nsonyiwa byonna bye nakwogerako. You mean I should forgive you? Mbu nkusonyiwe? Do you know the damages you have caused? Do you know the number of people that have left the church? Omanyi abantu abagudde ne bava mu kkanisa nga banneesittaddeko? Can you go and tell them one after the other? Kati okusonyiwa, genda ng'obayitamu obagambe nti bye nali njogera tebyali bituufu. Oluusi ekintu ekitaba kyangu kyakkola. Church. And you say I should forgive you. Kati okomewo nkweto.